Ensonga lwacho kya struggling na abakazi, my brother, obuzibu obo wetaaga obufixing, lwacho struggling na abakazi. Buli lwoba nga you don't feel good about yourself. Buli omu ajatia okubanga dealinga nawe, kubanga you yourself, you don't feel good about yourself. You're not confident, kugamba weno liyawo, obuzibu bwo. So ngenda kuyigiriza ensonga satu lwacho struggling na abakazi. Laba video eno gimaleko, ateke tusibako banaffe. Abamu kumati technologies Uganda. Bakubireko bakuletera photocopies. Donge sokera dala lwacho struggling na abakazi. You don't approach women. Buloba nga to approaching abakazi. Kati gwosuubira otya abakazi okujja okwa approaching. One, it's so lwachi to you don't approach women. You feel bad about yourself. Your looks, how you smell, confident. Bintu bingi ebikuletera okutya okwa approaching abakazi. Nti oba toyina confidence. Etukirira muwala. You don't know openers. Ashegira. Tomanyi pick up lines. Echo nacho kizibu kyo. Kugamba body language yo. You are in terrible shape. Ashegira. Mind yo teri wamu. Oina mixed thoughts. Ashegira. Oba kyetuyita mind shifting. Ulugendo tomira omukazi. Oba oyagala otukewo. Nufuna mind shifting. Ononya kyo no mugamba. Oba mugambe kino. Oba mugambe kino. Hana ichi na hizo mutachijira. Kati mind yo ebera mwa katogo mwotuka ngotia. Icho kunala, nti otia ukugana. Omwala agenda kugamba, no. Otio kuvuma. Osegira. Kati evyo na vyo na bikule itiro ukubanga tosa ku approachinga mkazi. Buluwa tosa ku approachinga mkazi. Deni obuzibuba bubo, ugenda livinga na vo. Abakazi wanavo wanavo ya gala. Bagenda baku tuwaroko because you fear to approach. The moment you fear to approach, deni manya. Nti bulichimu. Teri chigenda kola. Kubanga, olujo olugule ila wadala dala. Kubanga, you get more women. Kubanga, tofu na buzibu na bakazi is to approach them. Oino gina mubifa wabeira bakazi. Nga library, beach, workshop, gym. Wona, ebifebi enja uro. Oshigiri, you have to challenge yourself. Ogendeko mchifo chota genda angamu. Oshigiri, gulieyo, olikusimu, abakazi. Obalumbira ku social media, TikTok, Instagram, Facebook, ogena mu boxes zaabwe. You are having hard time. Haba muwane senta abakazi bemutalabangako. Nga nebifaananyi tomanye video bibye oba. Bwakuwe namba takwata video musindika message. I'm not a fan of calls. I'm not a fan of videos. Nobera comfortable nacho. Kati gw'oba osuubira omukazi agenda kukola ki. Era agenda kutwalira. Kuba kye njagala omanye nti abasajja bonna abalisinga ebiseera ebisinga. Obuzibu bwe bafuna. Atira dala okutuuka awali omukazi gwe tunuulira abasajja bonna abalina abakazi beweegomba balina options nyingi olwokuba nti alina options nyingi atuuka ekiseera nga teyeetaagana ku approachinga wabula mu options mikwano gy'abali abawala n'abalala agenda asisinkane like saako yeegenda egejja kuba ba approachings babeera n'emikwano gyabwe oshegira kati abona batuuka ekiseera ne baba nga bonna bamwegomba oba oshegira kubanga omukazi kasashegira nti oli musajja w'abakazi abaye galagu ye yaba kuwamba yaba abeera nawe ojola baserebwa aba abayimbi babeera nnyo n'abawala abangi nenga bonna tekuli ayomba bonna nga baagala babeere naye oshegera kasaba naye esawe yaba wiina oshegera so obuzibu oyina you don't approach ensonga namba bbiri gyoyina okubanga oyina obuzibu n'abakazi ekintu kyoyina like you don't believe in yourself. Oshegira. Uroba tewe believing ilamu. Deni olakinga chetuita self-confidence. Byoyogera. Kugamba bofana na shape yo. Oshegira. So boba tewe believing ilamu. Deni wa inferior. Teri mtu agena kubelieving ilamu chintu cho. Boba gweke nyini. Nga like you don't believe. Oshegira. Echo chila gira wanti olakinga knowledge kubintu ebimu. Kitegeeza bw'onooba nga tewe believing ilamu n'emboozi ojja kuba tolina w'ogenda gijja tomanyi butya bw'ogenda nyumya na muntu ono kubanga tomanyi kikyo zaako obonabwo obuzibu buli awo so kye njagala otegeere nti like foundation y'ekintu kyonna erimu confidence okubanga gwe wekkiririzaamu tofaayo butya muntu bw'agenda kulaba ekisookera dda kye njagala omanye abo abakulaba abagenda okujjanjinga nabo balina weaknesses ezisinga n'ezizo nabo bantu nga gwe. So totu like tobeera onolooza nti gwali obubi ennyo nabo balina obuzibu nabo balina insecurities balina doubts balina ebintu bingi
So wekkiririzeemu kye kisookera ddala. Kye kisookera ddala mu byonna kyoyina osooka okwekkiririza. Bw'oba tewekkiririzaamu ffenna ffe tetukumanyi oba nga strange eri abantu. Kubanga omuntu buli lw'aba nga teyekkiririzaamu afuna obuzibu okwattractinga abantu. Buli lw'oba ng'oyogera n'abantu oba otunula wansi otya eye contact, olowooza omuntu bw'anaakutunda oba bw'onoomutunulira oba bw'onoobaako ky'oyogera, omuntu agenda kujajinga. So omuntu oyo aba ayagala nnyo abeera mu insulation section, okigira oba ng'ali mu karantiini, obeera eyo wekkaaba olinga ali mu kadduukulu. So okubanga bw'oba nga tewekkiririzaamu kigenda kuliidinga okweyawula mu bantu. Ensonga namba 3, you don't understand women. Tomanyi bakazi bwe baba boogera ategeeza ki, bw'ayogera kino ategeeza ki? Obwo obuzibu bw'amaanyi, kubanga omukazi ajja kujja agambe nze njagala musajja ali redi, nze njagala musajja ayagala okusetolinga, nange njagala kusetolinga. Omukazi bw'akola statement ezo, nakola video ne mbabuulira abakazi bye boogera na biki bye bitegeeza. Video eyo gy'eri scrolling wansi ojja giraba. Women versus what they say, ye video bwetu biwandiikiddwako. Buli lw'oba nga totegeera bakazi, nga totegeera female psychology, female nature, oli mu buzibu bw'amaanyi. Sente oyinza okuba ng'oziina naye ng'abakazi bakutawaanya. Ky'ovola nti okya struggling'a n'abakazi ennyo. So okuba nga totegeera bakazi, omukazi buli ky'aleeta kigenda kukoona. Buli ky'anaakola ogenda kwekanga. Buli kaleeta kagenda kuyitamu. Ajja kuyisaamu amafumu nga bwe gaali tali kuyitamu bwe bati. Kati omukazi kasita kuba ajja nakukolezako tests. Kasita akola test nyajja ku disrespectinga okitwale lightly. Adema ku disrespecting akansolinga ku dedo kiswale lightly kati amanya oli zolo kyenjagala kyenjokola. Omukazi akola test 3 kasita of failing eza ba ku mazi. So obutategeera bakazi kintu kya bulabe naddala omusajja oba omufuna. Buli lw'otategeera bakazi then kitegeeza nti oli ogenda kubeera nga bakulinnyako, bagenda kumanyira, omukazi ajja nakukiitingako, omukazi ajja nakwendera mu makaago. Kubanga tomanyi ajja kwekyangamu bwe kati katono yenobye kumba agenze mukuvamu. Oshegera. Olusa yina ekisajja bulijjo kyabadde oyogera nakyo online, mukyankale ne muka wagambe. Njagala kumalako ne sista wange wiiki mpaamu time wanyiziza nnyo agenda amaleyo wiiki kumba agenze kwaniriza musajja kuva bweru. Amaleyo amala akomewo akutera amateeka. Nze njagala simu. Wali wagambe ogenda kumpa kino notakimpa. Nze nkyaga bwegala nkomewo. Aleetewa n'akasonga jango kyaleewaffe oba si ekyo nyanjula. Tubadde ffembebe naye ola katolina serious kwegamba n'obeerawo omusajja watu nga tomanyi ki kyakkola. So dangers of not understanding women kyekireetedde abasajja okubanga they are struggling. Oshegira omukazi ayinza obeerawo ng'onyumya naye kyaliiwo n'agamba naye mwana ombowa. Okyegira oba n'akuwandikira mmese n'agamba naye mwana ombowa, you don't understand. Eyo communication abanga agamba naye gwe tosa kunkwana. Tosa kunkwana, tosa kola bw'oti. Kati ebintu bambi tobitegeera, oliawo kya struggling'a. Era ojja kustruggling'a unless ng'oze n'ojoininga class. Nga ebintu byonna bye weetaaga okuyiga mu ebiri. So kyenjagala ojjukire nti buli lw'oba nga totegeera bakazi, bro, you're not a man. You are not. Tetumanyi section mwe tukuteeka naye mbasajja ffe oba otuvaamu. Oyina otutegeera communication y'omukazi kuba abakazi tebogera direct bwe bati. As alinga VPN oli wano naye connectinga ku server y'omu US Germany zibeera zibuukabuuka abakazi bali bwe bato balinga VPN. So buli lw'oba nga totegeera ogenda kubonaabona. Era buli mukazi n'abaana baanaakuzaalira nga sazeewo beera nakuba ajja manya ono musobola kambeere n'ono fala wange nja kukola buli kye njagala. Kubanga abakazi tebaagala kukulaga nti oyina beera musajja omucontrolling. Ya garanti ya controlling asobola okujja mu buli kyayagala. So togeko mu video eddako.